Atumatudio egulire eryolunaku olwaleero omutwe gugambye gutya nti accept or die. Omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni under pressure or extreme pressure as US government reveals plans to stop giving Ugandans HIV stroke AIDS patients ARVs over Anti-Homosexuality Bill. Nsonga ziba za maulire na ya temato ena kazito keyongere dedala. Omukulu jeno Museveni ate abazungu bagamba osaga chadachi wichi eise emabiga. Twalaba nga parliament egenda kudamu okubanga ate mwatu bateseganya kunchuka chuka ate moteka erye bisiyaga. Era government ya Amerika yavuddeyo negamba ngeyita mu embassy yayo negamba nti waliwo pulani eyo kulekera okubanga tubatekamo omusimbi ate mwatu ogu preventinga oba oguziza akalwadde akaleta mu Kenya. Era mu mbeere yo bagamba nti tugenda lekera okusupplying eggwanga erya Uganda ne ARVs oba eddagala lya siliimu. Ensonga nno ekutte wansi ne waggulu. Bano abazungu obusungu babujawa bagamba tibwabula yesonyiwe ebisiyaga byo bitambulenga we byagala kyere. Ho awonno nsonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu. Era mu mbeere yo abakwasaganya ensonga za siliimu abamanyiddwa nga PEPFAR oba PEPFAR Uganda bavuddeyo ne bagamba nti ate operation yaabwe ebadde egenda okubaayo nga 28 omwezi guno oguyise ogwa Apuli ate mwatu baji postponinze nga bagamba nti ate waliwo ensonga ezitannaggwa naddala ku nteeseganya wakati wa gavumenti ya Uganda kwotadde n'etteeka ate mwatu ensi lyetunuulidde. Oyinza okwebuuza ku luno Tibwabura agenda kuzzaako ki kubanga ekintu kino Bobi Wine yakibagamba dda bwe bali bagamba nti Bobi Wine awagira ebisiyaga kumbe ye aina kye yali alabye mu maaso eno. Kyovala bantu yagezaako byewala era n'agezaako okubyesambira ddala nga tayagala kwesembereza bintu bya bisiyaga. Era kati Tibwabura navayo ate mwatu n'atabukira ensonga eno naye kati emutudde mu vi. Woba gwe okola ki obuyambi bwonna abasajja babutwala. PROJOURN Media.